Kakati eddembe kyetu mu kifaananyi ekinene ekisembayo kutegeera butegeezi nti teri muntu mu nsi atagenda kukusobya. Buli omu agenda kusoma, kullu ibn Adamu khata. Naye funayo otegeere obunafu bwa munno, ogambe nti nno gundi bwati bwafaananye, nja kumusonyirira ku kino. Gwe wowulira nti nno okomye okusonyiwaako, kireke. Ogambe nti Byaffe ffe eddiini yaffe yatuta talaka gyeri ekkirizibwa. Bw'otuuka ekiseera ng'omutima gwo gulekeddeawo okusonyiwa, leka, leka kukwenya kwenya kulaga muntu nti mutambulira mwenna, naye nga mu butuufu ne bw'aba ali waggulu eyo nga mulwadde, ne bw'ayita nti bannanga asipolo, tomanyi nti waliwo abantu abeeri mu maka nga tebeerinaako kisa, ng'oli tayamba munne, ng'oli ayinza okugaba bannaye munnambulako ng'amanyi nti najja kubeera waggulu eyo olumbe lumulume, ng'omukyala ali wansi atudde. Kati lwaki muba mukyabeera mwenna? Mwenna mufa, mwenna mufa mwenna, nti nze ngenda kubeerawo wano, ng'oli byabugagga bye byamusibawo, tebakyerinako kisa.